Ngaka video kasooka bwe kafuluma ne kano kenjagala kafulume. Kano ka video I'm just trying to clarify or to supplement ku bintu ebyakolebwa mu interview ya Kasuku. I've seen people criticizing, saying I'm a liar, banguze, and all that stuff. But nga bwendi omuntu omukulu yakola kali akasooka era y'omuntu omukulu y'omu akomyewo akola kano. Amanya gange nze Nandawula Stella nga nali secretary wa Brian White. Nga bwe navaayo ne mbagamba mu interview ya Kasuku nti all those videos were false and they are false and I stand by my word, they are false. Byonna ebyayogerwa banange ne bavaayo ne batekinga that opportunity ne bavaayo nabo ne boogera bye baayogera. I don't know why it took them that long. I think babadde out there. They've been out there. I remember the last time we twavayo, it's been like how many months? It's a month and some weeks we twavayo. So that time omuntu aba I know opportunity agenda ku TV and they speak what they speak. So I don't know why they used that opportunity to capitalize on it and they came out nebogera bebogedde, which is okay. Which is fine. But what I stated is the truth and nothing but the truth. We were paid. You get it? We were paid. And what I'm going to stand on is the statement Jinagamba Kasuku. I apologize to my mother for lying to her. And I stand here and say nti mwetondera era netondera buli omu kwenakosa kubanga omusajja omu believingira mu bangi. So nga bwe sikyali secretary of foundation, I think I can stand here and say what I have to say, then I move on with my life. Either in good or bad way, I will move on. Kubanga I know there shall be consequences, but for what? It's me who made that video in the first place, and it's me right here trying to clarify everything once again. I'm not under duress, neither am I forced, neither am I paid. Ebintu kyenalimbaga actually nze mukusooka, by the way, let me be honest with you, when aka video wekafuluma ku internet, I got so scared. Ningamba, okay now, nyinza okuba numiriza omusajja for my own personal gains, nebamusiba katoba malo musiba naje all that substantial evidence nga all those allegations are false. Oshitegeera kati nalabye nga batandise okuyisa receipts ezafulumye. We were paid. We used to get whatever we wanted. And actually, even though some of the people in the public that are saying all those things, banzijangako sente, I used to give them money because I had the leverage. Nga ngenda nkwata mu sente, netukwata mu sente ne bannange netuzigaba. Nga terina omu atugambyeko. So in that process, you could just get money, oba n'owa family yo n'okola ki. Ekitegeera ng'omusajja nga we mumulaba nti yali mugabi oba mugabi carelessly like that, ng'abantu bwe bakigamba bwe bakyogera nti agaba, yes agaba. So yetuwa privilege eyo nti whatever you want you can access. And abatulabanga ku podium you can testify that when you say we did not use phones, mwantukangako mutya. Come on. Abamu mwankubiranga amasimu nentuka n'okukyusa numbers because the phones got a little bit busy with time. And abali eyo mukimanyi abasinga. So ebintu ebimu siri biteekawo buteesi mbu because banguze mbu babampadde sente nti baba akoze ki. No. I'm standing here ku mazima gange ng'omuntu ayagala okutambuza obulamu bwe after all this. Agende maaso kiri akyesonyiwe nti nakola ensobi. I learned from it and I accept my mistake and I stand here nga sijeegana. Boldly speaking, I accept my mistake and I'm moving forward. Mwaliwo abantu abamu be nakolanga nabo nabalaba nga bavaayo boogera bingi mbu I'm a bitch, banguze, ndi mafia. Nyabo, ewoba oyogera, someone can see rage. Muntu alaba obusungu, oli musungu wavu.
oli musunguwavu ne bw'ogamba nti olina ezo zonna z'ogamba simanyanga olina audios olina wagenda no screenshotinga WhatsApp status zange you wrote no screenshotinga messages ebyo byonna that was part of the plan. The part of the plan is that omuntu olina mugamba what you're doing. You have to act like ekyo kyonna ky'olimu ky'okola. Wakitegedde? So naye sijja kugamba kubanga sikumanyi. Naye sigenda kuvayo nkugamba upfront tukola kino ne Vivian era neetasobola kuvayo nakola kinakugamba kyekyo. Okitegeera? Yalemera mu kazannyo ne katulya. Tagenda vayo akugambe musimanyanga kyekyo kyennyini kye twakola nga bw'ayogera tagenda vayo akigambe. Era nange nali sikumanyi after how many years actually nze sinze yakunoonya n'okunoonya ali Vivian yakunoonyeza ku simu yange n'ofuna ennamba yange. That's how we started talking during this time in March. You left the podium in 2018. Brian yakaveruzira. Era gwe kenyini actually what happened we were over ku podium wali yagala tuve off n'abasatu Vivian n'asooka n'agaana. Nalabanga Vivian aganye n'omugamba mwana gwe twajja babiri n'olemerako n'omala n'ongamba tugende ne mbanga agenda n'emmani ne kuba mutima ne ngamba kansigale. Ne bakuwa kakadde kamu n'ekitundu n'ogenda. And then when you left, you started okubiranga abasikaali b'oku podium ng'obakubira amasimu. Abagamba yagala kwogerako ne Brian White, simanya bakubbye bakuyingiridde mu kazigo bakubbye simanyanga biki. Nojja gwe kenyini nojja ng'olemera ku gate. Nze kenyini nakola ne ku kamera ne mbagamba naye omwana nali nkozeeko naye mumuleka ayingira labe. Era nga ne Brian White ng'aganye n'okulaba yali aganye okulaba. Ekyo ne Vivian waba mukwano gwa so kigamba. Actually nga ne Vivian kenyini oyo gw'ogamba mukwano gwo yagamba nti you're toxic. Tolina kusembera awo. Simanyi bye mwalinga mulika eyo before you came even to the podium ebintu bye mwambeerangamu. So ng'ayogera bingi. Ne mbagamba naye oyo mwana yali akoleddeko wano. Boss yogerako ko naye muwulirize. Era nzijukira wayingira bulungi nnyo wansanga ne mu office. Ngamba tekitendwa Shira oyo muntekisha. Nosanga mu office no tunyumiza nga bye bakuyingiridde ne babba smartphone yo oyagala simu oyagala kutandika bulamu bakubbye ebintu byonna ne bakuleka empty handed. Woba oli mukazi w'amazima ebyo byonna ogamba simanya walaba omusajja omukwasi walaba ebyo byonna biteeka aside. Yakuwa ssente mmeka olunaku lwe wajja nga wayiseewo sometime ng'ovudde ne ku podium n'ojja ng'era tova ku Facebook ye ng'obeera okwo simanya mukama wange simanya we support you why now? Why are you speaking now? Gwe olowooza you're the only girl gwe twali tukozeeko naye ku podium? You're not. Banji why you? Oshitegedde ogamba oli kulwanira Vivian asobola okwerwanira entalo ze nga bwe yavaayo n'agenda mu camera. I think she can come out nerwanira entalo ze kubanga ebbanga lyonna lyomaze nga tomulaba emyaka 2 tomumanyi. Kati nze kankigambe tomumanyi. You don't know her. Oshitegera so wangamba mbwe engeri gye najjamu ku podium gwe wajja otya maama? Wajja otya? Si bye bimu muntu y'omu wajja otya? I want you to clarify ogende on air ogambe nti nze najja bwe nti nze simanyanga nawandiika application letter nempeereza CV ku podium ne banscreeninga yo bamala okunscreeninga they saw I'm the right candidate and I got the job. Wajja otya maama? So you're in no place to judge me and I don't know you and I do not owe you any explanation, madam. Holiday. So njagala okakkane. And wabogamba gwe kenyini wangamba actually I remember wangamba nongamba mbusimanyanga ogamba n'ogamba nti Brian White musajja mubi wali onoonya ki ewuwe? You've been to his house mbotu oguzanga oyo oguza household ye ngoye
oli kumukyala wo omuguzango ye mbusimanyanga otunda buno West Train na biki obulese nafe otugamba otunda ngoye. Come on, stop being a hypocrite. Stop being a hypocrite. Kwe kenyini ngabo gamba nti wawandika actually mu March unali we twali ku apartment ya Vivian. You yourself told me Brian muina ko busungu because if it was not for him my life wouldn't have turned out this way. Madam, sina tetwina chitutamanyi wagenda mbaskali b'omusajja nodda mbaskali b'omusajja trying to get your way back to the podium. Oshitegede ngolaba mukwano go she's looking nice afuna sente no gamba lwaki ekintu nakivaamu so this early. That was your problem. Oshitegede madam, oyinza nze sikumanyi munu mwasiba ng'emuzigazalandi ne musiiba eyo mulwanira abasajja muzigazalandi muli eyo. I have nothing to lose. I'm no longer a secretary to Brian White. I no longer have nothing to lose. You know, but stop going out there ngo yogera ebintu byotayinaako mitwe na magulu. You should stop. Oshitegede. Yes, mwamanyira mu mbeera ey'okusirika nsinze muntu asobola okuvaayo n'ayogera bino byonna n'ayapinga, but let me yap and I'm going to yap. Madam, funa level yo nze sikumanyi wajja wuzi ne tukuyamba ne tukusembeza wayina ebizibu byongo sina n'ebintu byesagala kwogerera ku neno mwana. Oshitegedde wayina ebizibu byongo omuntu gwe kenyini nga tova ku Facebook y'omusajja all the time. Hey Brian White, my boss Chirimanyi kati Chirimanyi gwogambe yali omusajja omukwasi. Anyway, I'm not here to defend Brian White. That's not my job. But I'm here to clarify nti you don't toina chomanyi nga bwe nagamba nti I chose what to tell people around me. I chose what to tell my friends. I chose what to tell my family who are disappointed in me right now. And it's the same way. Don't you think it's the same way your friend could have chosen to do the same? You get it? So I might be a gold digger nga bw'ogamba. Kitegedde. Naye ebintu ebimu, let's be real. Kubanga this thing, the man has CCTV cameras. Vamu ebyo byozanyiramu ebyo. Omusajja alina CCTV. Ng'oli ku zigeti kuli weegayirira simanyanga njagala kulaba Brian White ate gw'omagamba musimanyanga walaba omusajja omukwasi. Walaba omusajja omukubi. Walaba omusajja omutemu. You saw a very how long did you stay at the podium to see such kind of a man? Anyway, I'm not here to set you straight. But funako kuma madam olidde nyabo nze tomanyi nange sikumanyi and you're not going to capitalize on all of this. Oshitegedde weefuule nti wali omanyi nnyo wali omanyi nnyo ebigenda ku podium naawe bagamba nga bigambe ziba ngambo nga nange bwe navaayo nenkola ka video akatali katuufu abantu ne balowooza nti bituufu naawe kyekimu. Oshitegedde so mukwano gwange Munu tekisha kusaba okakkanere ka Vivian alwane entalo ze ng'omuntu. Kitegera nga bwe yasobola okuvayo ku kamera n'ayogera era nayo kwe watandikira. Kitegedde nawe n'oyogera. So muleke alwane entalo ze nawe lwana zizo. Naye gwe tolina lutalo lwolwana wabula tolina kyewali ku podium. Kitegedde era tolina omu akujjukira ku podium okuleka akafaananyi ke twekubya. Kitegedde kuba wamalawo bbanga ki actually wajja twali tugenda na Mityana nga tugenda kukola olunaku lwe twaleta Ready and Wiz Mityana. Ne tuva Mityana ne tudda Munyonyo. Actually the day we were signing contracts oba olujjukira gwe kenyini ayogera. It's the day we were signing contracts. Lwe lunaku lwe baasibaani Brian n'agendebwa e Luzira. Kitegeera era ne tuvaayo gwe kenyini weewubanga ne ku kooti mboze ku supportinga former boss wo nga tova ku kooti omusajja omukwasi wali omwagaza ati ng'ojja ku kooti buli ddakiika n'obeera ku kooti ng'era akuyitako buyisi n'atambula naye oyo Vivian gw'ogamba mukwano gwo ng'akuyitako n'atambula n'agenda naye nga tova ku kooti mwana muwala
ebyo ebifaananyi nja binoonye era nja bifuna nga tova ku kooti ng'otusangaali nga tuli ne mukyala w'omukulu nga gwe nzize kusapootinga former boss wogoba emmotoka omusajja nga goba kati byegaani. Era bamawulire abasinga oba oyo omuwala we muba mumulaba musobola omujjukira ku kooti nga tava ku kooti wali emakindye. So madam, ebyo byonna by'oyogera musimanyanga biki. Nze I wanted to set you straight kubanga you came for me. I'm not here to defend Brian White. No. I'm here to let people know nti ebyo byonna by'oyogera it is irrelevant and I'm tired of keeping quiet. Okitegeera. Mukwano gwoyo waaba muntu wa mazima asobola okugamba issues we had at the podium. Era how could she send tebaatusasulanga? Omusajja oyo yavuddeyo n'alaga receipts nga baatusasula. Men, bino bituswaza n'otuswaza. Siri redde genda mu kooti. Siri redde kunsibira bintu bye sitategeera. Kitegeera. Tebaatusasulanga. Okenyini ne ssente ezimu zirina mu handwriting yo. Mba musobola kudifferentiating handwriting. Some of them ziri mu handwriting yo Vivian Mutanda. Ngezimu sinze because she was my assistant. Ngebimu mbaira busy ne mugamba okay we signing oba ofunye sente. Ebisebe mnadi signing obuta signing. Kitegeera so tafuna banange. N'abakozi abamu babajjukira olunaku we celebrated ne tugaba sente ne tugenda nga tugabira buli omu sente tugabye sente ono tumuwadde mitwalo 10 ono tumuwadde meka olwo nga batuwadde akawera zijjukira kolole bali bamuwadde million 7 nga nze bampadde million 10 ne tugenda nga tugabira abakozi ne tusaza abamu ne tubasasulirako ne school fees mwemanyi muveeyo mwogere. So ebyo byonna bye mugamba nti tebaatusasula simanyanga sexual harassment simanyi ebintu ebimu nze kati kamba buli we capitalized on our past to put this man down. We capitalized on our past. Ngera bamwe bagamba nti tuli bawala bayaaye era nga n'ebifaananyi ebimu biraba abatugobera mu biraba nze sina kyenswala essaawa eno kitegedde buli kimu kiraba sifa abatuukiridde even way before n'oba ogenze mu Instagram za muntu oba Facebook account y'omuntu way before kitegeera tubadde n'obulamu obw'ekiyaaye kitegeera era bwe obulamu bwe tubadde tujja tukola ki kati ne tuleeta obulamu bwaffe bwe tugezaako kukola kyofunamu akasente ne bigaana byagaana tukite byagaana kitegedde embeera neebeerawo ne tulwana nga tusiba actually nga omusajja oyo avaawo n'agenda mu zi hoteri ne tusigalawo ne twenywera omwenge ne tukola zi Snapchat ne tukola biki nanti ngenda byogera nti mwagambye nti I'm lying, it is staged. Kale if it is staged aveeyo byewakane ate don't forget ezo zonna zi Snapchat keeps archives. Kitegeera nze actually nze niwe nakibuukiramu nalaba nga abantu bavuddeyo banona na DJ Mai kubagamba abaana twabalaba twajjanga okunona ssente ogenda okunona ssente tusanga abantu ba ekidongo kikaaye ewaka ng'olwo omukulu ali mu ate bituufu famire zaffe nze yange naginoneranga ssente olumu nenzituusa olwa ne sizituusa kitegedde naye famire y'oli yajjanga neekonkona neefuna ssente neegenda ng'era ne ku kkooti babeerawo ku makomera baba bazze kulabani Brian White baba bazze kukola ki mukyalirako mu makomera lwaki kati obanga baali bakwata oba sexual harassment kati ate famire ye beenoonya ki okukyalira omuntu oyo mu kkomera bino ebizubu byonna byeyalinga ajja afuna. You people, let's be realistic. Kitegedde I don't want anything muba credit muba simanyanga ayogedde bamusasudde sina kyenjagala era ku podium bangoba era sikyaliyo mukitegedde and I need nothing from there.
naye sigenda convictinga muntu agezezaako omuntu addawo neekuba mutima n'agamba sigenda kuddaawo nkole ki nyonoonere omuntu obulamu. Kitegedde ate nze n'embeera gye nayitamu bino simanyanga they rescued a victim banzijeeyo bantuttewa bantadde aguma mu mubiri bagenda okuzuula agantu agatali gatuufu. Kitegedde ngamba why do I have to go through all of this? Mboloki sente zibatanaba nattuwa. Kitegeera so ebyo byonna Honorable Michael John Tibalya, I appreciate for the work you do. Era gye wakola n'ogezaako kuyisawo motion kubanga walaba mbi video innocently n'ogamba nti someone needs help but I don't need help. Ndi muwala eyayogera ebintu byatategeera and I'm very fine and I'm okay. I don't need help. All those were false allegations. Kitegedde byonna gye mwampise I'm not going to appear because everything is false. We staged everything. Omuntu agamba nti balinga batukuba. Honestly, no, look at this logic. Twagendanga mu salooni. Kitegedde era lwaki this one time netwalabawo okudduka all those 2 years twali tugenda mu saloon? Why this one time after the 2 years when you strategized everything, then after no dduka mu saloon just recently nga everyday twali tugenda mu saloon? We've been going to supermarkets. Abasirikale bakoma wabweru, you go in and shop, you could make an alarm and you alert people that you're not safe, and people kati n'omuntu aba agenda okukwata bagamba cause wabawaawo abantu bangi, of course omuntu aswala. If you're really in need of help, so people are capitalizing on this. Let it be who, let it be police, kabebani bona, people are trying to capitalize on this, but I don't need help. I am safe. I am okay. Sina buzibu. No one is after my life. Nobody wants to hurt me. Nobody wants to kidnap me. Nobody wants to kill me. I am safe, and my mother is also safe. Abamukubira amasimu mbubiki, please stop. Please stop. She is safe. Taina buzibu. Just nti naye ng'omukazi bambi. Naye era anyway. It was my fault. Nze yamulimba nemugamba byonna bye namugamba, mukazi wattu n'abikkiriza, but I am safe. Honorable Michael John Tibalya, I am safe, very safe and sound. I have no issue with me. I have no problem with me. I'm safe. Ndi wa mukwano gwange, I am safe. That's why I can easily access internet. I am safe. Sina buzibu. I am safe. I have no issue with me. Abo bonna bagezaako okuteeka engalo mu kino ekintu. People are trying to capitalize on this situation. Kitegeera mugyeeyo engalo, mugyeeyo, because there's no reason as to why bannange tubeeko n'ekisa. Mukitegeera tubeeko n'ekisa. Sente tulidde ezimala. Kitegeera tulidde ezimala. So tukakkane ne bannanga abali eyo mwenna abagezaako okuleeta obusongasonga simanyanga ki ajja baprovingira bwerere nti mulimba. Ze kasita mbyeganye bukyali sibimanyi, mujja genda mwogere biki babagire evidence ng'ate mulimba. Kitegedde sijui bannaye nedda bambi twalimba sexual twalimba Vivian, twalimba Vivian, twalimba bonna bwe twazanyanga obuzannyo tubukomye obuzannyo tubukomye bambi.
We have life ahead of us. Let's start over. Chiri kyawedde goal teyanywa byagaana tandikira omunani tuyiye obulamu kitegeera tuyiye obulamu kitegeera so nze kyekibadde kindeese to clarify this. People are saying I'm lying nenze sirimba era ekintu kino abantu gye bakomokyongerayo amazima gye gajja okukomokola ki okuzuulwa era gaago gatandise okuvaayo. Nze naswadde nannyo okulaba nga handwriting yange yeoli buli wamu abantu bonna bandaba nga basente kale okay n'oba ogambye nti wakabanga sente kitegeera nga gwe yazigaba nga tebakusasula era ng'era osiiba ogabanga era tuteekamu ngalo. Anyway ebyo byonna nga tubizize ebbali. Let's be realistic. Kitegedde baganda bange abali eyo abavaayo nezi allegations abavaayo mbu biki kitegeera Muntekisha Vivian tukakkane ate gwe Muntekisha walina ku podium oba wiiki emu so munaganda bange tukakkane kubanga kino kintu teri sente ze tugenda kifunamu zekyo twakikkiriza teri sente ze tugenda kifunamu so tukipowe tukite gana wange tukite ze nkubuulira era mbabuulira so bintu bingi ebyankole okumanyanga nti abantu bano balina ne malisi ku muntu. Omanyi waliwo okulaba nti gwayagala okifunamu nina olaba ate waliwo abalala baagala okifunamu abakusingako kitegeera bakututte ewantu for instance bakututte mbasawo nga bana bakola tests zezimu emisango gye waloopye si gye gimu gye ba alleginga kitegedde bo banoonyezaamu ebyabwe bafunyemu ebyabwe bye bajjeemu bye bali okukozesa kitegedde bakozeeko test simanyanga biki ate nakasitore ke nawulidde akatambula mbu I'm not the first person gwe bakozeeko kino ekintu but anyway ebyo sibimanyiiko buwanvu byabyo naye nze ngenda babuulira nti mundeke munveeko ndi bulungi sina buzibu I'm okay I have no problem. I'm a 29-year-old woman. If I'm raped, I know where to go to. If I'm defiled, I know where to go to. And first of all, it's not me who called human rights. Era we babakuwa call logs, it's not me who called human rights. Shitekede nze saba kubiranga nze Stella esimu. Sina muntu gwe nali nkubidde. Era bwe nalaba nga batandise okunteka mu mbeera gye sitategeera nengezaako okunoonya a way out. No call a statement, and I'm not going to make any statement. I'm not interested in any case. I'm not going to be any witness, and I will not be a witness to anything. I just want to be a free woman. Omuntu yekka asobola okunsuwinga ye Brian White. Era waba wakunsuwinga, well and good. Aveya nsuwinge. Kitegeere bino tujja birwana mu kooti. But right now, I apologize for whoever I've hurt during the process. I deeply apologize. But I will not apologize for who I am. And I apologize nti bino byonna bibaddewo byakosa erinnya ly'omuntu asobola okunsuwinga. Asobola okunsuwinga, but Vivian, let's be careful because this thing can drag us down. Ekitutwala mu nyanja gitasobola kuvaamu. Kitegeera muganda wange. So tukakkane twogere amazima we gasaanidde kubanga tebakukwatangako. Kitegedde terina omu yali akutteko, terina omu yali akudifayirinzeeko. Kitegedde ebyo byonna byogamba tebaakusasulanga kasita ne mu ngoye ezo zonna z'olina z'ogamba ze bataakuwa. Okimanyi nti waliwo CCTV evidence eraga nti engoye ezo baazikuwa. Come on.
Come on, the way you left is not the way you're dressing right now. Kitegeera. So ebyo byonna birowoozeeko muganda wange, bajja tupininga mu bintu bye tutategeera era tukakkane ng'abantu. Let's calm down. Okitegeera, ogamba tebaakuwa ngoye, n'engoye ez'olimu gwe kinyenye, engoye ez'olimu siziwagenderamu, ogamba tebaakuwa. There is CCTV evidence that you were given all your clothes. Kitegeera, ebyo byonna by'ogamba mu biki, we were not happy, simanyanga biki. Videos were ziringa, we are dancing, we are jubilating in the house, we are drinking, we are doing what? We are living our best moments of our youth in that house. We used to even go for driving lessons. Bakutwala nituvuga nga tuyigirana mu Hilux, we tuyiga okuvuga amamotoka. Kitegeera bagenda Vivian. Muganda wange tukakkane kubanga bino ebintu gye bijja tutwala wawanvu ate tujja kusobola kuvaayo. Tosobola kungamba nti omuntu abadde mu mbeera embi, you're living with all that privilege, you're not happy. Gwe kennyini you've got opportunities, n'ogendako wabweru n'okomawo. So how would you come back? Lwaki tubadde tukomangawo? Gomanyi kintu kye bayita rapist? Oduka mbiro n'odubulirayo oba tosobola kutunula ku muntu oyo. Naye twaddukanga wiiki n'omunoonya n'okomawo ne tukomawo. So tuleke kwerimba bye twerimba, tukakkane mu buli mbeera yonna. Let's calm down. Kitegedde, let's calm down. I want to say it again. I'm not interested in the matter. I'm not a victim of anything. I am not a victim of human trafficking because I came in the country legally. I can even show you my resignation letter nga bakomulimu gwe nali ndiko oba Edison wekirabira so balaga screenshots za messages zinamuwandiikiranga nga I wanted this job so bad. I came in the country legally. I always left legally. I used to even have an apartment generating anga. Legally. So I wasn't forced in anything. Sexual harassment, nobody has ever harassed me. Nobody has ever sexually used me or abused me. Tubadde n'embeera zaffe ez'abantu. Kitegedde omuntu asobola okujja n'akugamba nti okay oba ziba mbuto nga twazijjamu tuba twazijjamu mu kaseera ako naye can you prove nti can we prove that zaali za Brian White? So please my dear sister tubireke tukakkane. Kitegedde kubanga ffena tumanyi amazima, tumanyi bye tubadde tukola. Kitegedde mu nnyumba y'omusajja tubimanyi bye tubadde tukoleramu ffe ababiri. So tukakkane. Ate wandisoose n'onoonyaako n'ombuuza nti tukoze tutya waliwo ka video kendabye akafulumye naye yadde wavayo n'ogenda n'oyogera. Naye bambi tukakkane muganda wange nze siri ready genda mukomera ebintu bye sitategeera. Anyway omusajja ayinza osalawo tusira kubanga tumwononeredde erinnya, but let's do the right thing for the sake of his daughters and for the sake of his wife. Let us do the right thing. And for the sake of his company and his reputation, let us do the right thing. Because we might have our own agendas at the end of the day, but in the long run, this thing can haunt us for the rest of our lives. And I don't choose to be a part of that. So that's all I have to say. Tukakkane ddala. Let's calm down, okay? Tukakkane. Ebyo byonna allegations zetukola ziri false, zigamba mu biki. Tukakkane. Let us calm down.
tukakkane musajja tumulekere emirembe gye kata nga bw'ogamba nti simanyanga baali batuyisa bubi nange nga bwe nagamba simanya kasita twavaayo kirungi nti twakola ki twavaayo so tuba twavaayo kati tusirike tukakkane lwaki oba oyogera ebintu bagenda okuprovinga ebigenda mwana otuleetera obuzibu tukakkane naawe kitegedde so nze ng'omuntu I would like to apologize to the public, to everybody that has tried to help but didn't know the backbone of everything. Nsaba munsonyiwe, I misled you and I apologize for that. But I am okay, I am safe, I am sound. I have no, as you can see me, I have no problem. I'm living my freedom. I have no problem. Nothing has happened. Nothing. Nobody has kidnapped me. Nobody has done what. I am okay. And I have not been paid. Not even a kobo. So please, I apologize to everyone that I have hurt. Abali former employees bange bena kozesanga ku podium. I apologize, but nange I was misled, so and greed yanditira ku kye natuukako. But even now in life it happens, but I did not want to live under that shadow. Ndabe nga nteeka obulamu bw'omuntu who has people that are depending on him. Kwanza sente zaba siziina. I don't have that kind of money. Neither does Vivian, neither does Moon. So ate bambi tukakkane, let's just move on. Tukite tusabe busabi nti omusajja tatusuwinga for defamation oba okono anything ayinza otusuwinga ebintu bingi munange kitegera because there's substantial evidence about everything kitegera, but we used our past, our life gye twabeerangamu edda twali bawala bajagujagu kitegera n'atuwa omukisa kubanga he was a young CEO kitegedde n'atuwa omukisa twagonona, so ekyo nakyo tukyerabire tukite, we move on. The good thing is that we are still breathing, and let's just hope for one thing, he does not sue us. That's all I can say. Thank you.